Amanya agange nze Kato Gerald. Naviira okujja wano nava ekyalo bakiyita Kyambazi, kisangibwa mu ggombolola kya Namukaaka mu district y'e Masaka. Ekyandeeta wano najja kusoma machines zino zi tractors zonna weeziri ez'ennimiro ne zino ez'enguudo. Eno gye tuyimiriddeko eno bagiyita grader. Yeah. Grader eno ekola emirimu mingiko naye ng'omulimu gwayo ogusinga obukulu kukola makubo. Eno okola mu nnimiro kiyinza okubeera ekizibu naye ng'ate nagyo egisobola singa oba ogikitumye. Ekyansikiriza okujja ku ssomero lino n'okulonda koosi eno, ekyansikiriza ki ekyamazima baali ewaffe nga bakola ku nguudo naye nga neewunya engeri abasajja abo gye bavugamu ebyuma ebyo. Omusajja omulaba nga mumpi naye ng'ate ali mu kintu ekinene ekizibu. Kale ekyo ne kimpaliriza okujja nange nsobole obbiyiga. Ebintu bye yandisookeddeko, ekisookera ddala olina okubeera n'okwekkiririzaamu nti kye ŋŋenda okukola nkisobola, ate n'ekirala okwagala kye tukola. Kuba nze singa mbadde saagala bino singa sibisoma. Ensonga esooka lwaki omuntu yandiyiza ekintu nga kino, ekintu kino kikutuma emirimo, gwe wennyini ne weetuma emirimo n'ogamba nti butuufu nandiyiza ekintu kino lwaki? Kubanga ekintu kino first of all kireeta ssente singa oba okiyize. Buva ku kya ssente ate kiri so tekiniko, ebintu by'okola awo waggulu awo okusobola kikuwa ekyo kyagala bintu bingi. Bintu bingi, kunyiga controls valve zonna n'ogatta n'osobola okugyamu omulimu gwe gwennyini oguli perfect gw'oyagala. N'okusobola okuyamba ku balala. Tugambe omuntu alina compound ye ng'eyo, asobola okuwa omulimu n'oga nti jangu onsendereko wano olevolinga olujja lwange. Era omulimu ogubaawo. Ensonga endala zisenda ebisaawe n'osanga ng'ekisaawe kiri ku leveled bulungi nti tetuvuga kwokka, tetubyopaleetinga byokka, wabula n'obbikanika singa kiba kikufuddeko oba nga kirwaddemu ng'oli ku mulimu, osobola okukitereeza ne kiddawo ne kikola omulimu gwo gw'oyagala. N'okanika mwekuli okwopaleetinga ebyobulimi bya Uganda. Nze ndabanga ebyobulimi bya Uganda singa oba okozeseza machines zino, ennyingi zaayo eba egenda kweyongerako. Tugambe n'ebyokungula biba bingiko lwa nsonga ebintu bino byanguya emirimu. Mu kwanguya omulimu, kale tugambe olina abakozi 10 ku nnimiro yo. Abakozi 10 basobola okulima eyaffe eyika mu lunaku. N'ate singa oba okutta ekintu kino kisobola n'okulima acres 10 olunaku. Kitegeeza nti income yo eba yeeyongerako. Kiringa gwe omuntu wona agamba nti kansaleko enviiri, kansale ku njala, kanneeyonje. Kati ne machines zino kitwala ebbanga. N'ogamba machine yange ekoze nnyo, eri mu mileage bweti nti nino gikola service. Bye tukola ku service tebiba bingi nnyo. Just tubanga kukyusa oil, kugiriisinga machines joints we zitambulira, ne bomba zaffe ne tuzigiriisingako ne sobola okutambula obulungi. Machine wenyiza okutandikira ku battery. Lwaki ntandikira ku battery? Kubanga battery ye supplying omuliro ku kye tuyita self. Self eyo ne crankinga engine. Bwegaana battery singa ebaako omuliro naye self negaana okukuba. Kyenyinza okuddamu okeberako ye self oba ne wiring yaayo. Eyinza okuba nga erinamu waya ezaakutuseeko oba nga ne self yennyini nga yafudde. Emigaso gya ttulakita gy'ennimiro ekola emigaso mingi. Ekisooka, ttulakita y'ennimiro eyo ekabala okutema amavuunike. Ogwokubiri egakuba. Ogwokusatu eyanjala, okwanjala okugyamu ebyo ebisubi n'ebitiititi byonna. Omugaso ogwokuna, osobola okusanga ttulakita ng'ey'ennimiro yennyini nga osobola ogisibako tray
tuleyo n'okuyambako mu kutikka ebintu tugambe obijja mu nnimiro bitwalawo. N'omugaso omulala nti bazisibako ebbomba, ebbomba ezifuuyira, tanka ezo zifuuyira. Kati bw'ogenda mu nsinga ez'abazungu kuba ntera nnyo okozesa emitimbagano egyo okunoonya ebyuma ebyo, osanga ttulakita ezimu nga zisimba ebimera ate mu layini ennungi, nga n'ezimu kale zigenda zikoola zifukirira buli kimu kale omulimu gw'ogitumye egukola. Ttulakita emu n'abantu 15 nga twayogedde wali mu kusooka, abantu bagenda kuwa